This is Ground Media UG. Wadde okwesiranya olubiri lw'emmengo wadde okweyisa wali olubiri lw'emmengo ennaku z'omwezi nga 3 Mulumu twagala nnyo tebawulidde kaddemu Alien Skin Ronald Mayinja tebakkirizibwa wadde okulowooza tebajja kuyimba mu nkuuka kubanga mu kusooka twali tubatadde ku programu yaffe ne basiiwuka empisa bengamba okusiiwuka empisa muba mukitegedde twagala nnyo abayimbi abalina discipline abawa abayimbi bannaabwe ekitiibwa bwe tujja okuleeta ku stage ayimbe nga tazze kukola malala kwabo kuliko omuyimbi ayinza okujja tuwa ku stage n'ajjamu empali guli omukolo gwa Ssaabasajja Kabaka olw'okuba ayagala sitanti tebakkiriza wadde okulowooza nti enkuuka gyeri wadde okukyogerako olwo olunaku lwe badde tubasaba bajja bakwata idol disorderly and music operation nga bayita okupima olubiri tufune ekibuuzo ekirala nakolode enyuma oba ndabise oba mbaleke kati bannayuganda boy ennaku z'omwezi nga 3 Mulumu ready for war okitegedde obamanyi bayagala nnyo palaniraako omwe bagamba omuntu bwakukyaba nga tewali nsonga muwe ensonga if someone hate you for no reason give that motherfucker a very serious reason kainaku z'omwezi nga 3 Mulumu tugenda na kivubo tugenda kuyingira omwaka okitegedde era omugenyi omukulu tujja kuinvitinga Katikkiro wa Buganda naffe atubeereremu kokwolwo naye nga tugenda giteeka bei power nnyo just kifiriza business wedede uhu tejagenda gambe this time mwana tugenda kuba tulitayalinga music ate watuyingira omwaka omupya Nkwacho festival amu shopping ground nawe na kivubo tejagenda tugambayo ebbeyi egenda kujja ninga date yeyo kyekyo Alien Skin tabu hali nendonge tambu za bannayuganda kanajinaji wuyo Nkwacho festival asatu mu December enda kubeera kirala oluyira kwolwo nefulumenkera getukole kyafaayo ekirala okwigira shinza omutwalo gumu bajaja bageto bacali banigu bagaza bawewe bakapi sira ebyokuzanyisa by'abaana fogo abayimbi bonna abaliko nga bakulembeddwamu Alien Skin Nkwacho festival nkola ya 5G ya 4K muradio wulira mama tusalako mapema ne bugalo bwa Alien Chimenke obunyone buoza fetwa isekoda Nkwacho festival ntinemu Nkwacho festival akotosibwa ko Fangan Forest ne style mpya reloaded speed 5G eno tebangawo staging ka sound imba abayimbi bonna na comedian bonna ba TikTok bonna aba masanyu amatongola gaggala omwaka agaliko amakoneremu buli kimumu ekiri endonge tandika kwa subu paka kwa subu omwaka tuguyingira fenna fireworks okwo kale mwana mugwayo muleto obwana buguntira bwerere siri munyaye bannange obwana buno omwaka sirina gwe mmanyi kimu sente obuwala okubulwa data mbulu akabina ennaku z'omwezi 3 Mulumu December twende ekirala temukimbuuza mukirinde kisobola okujja mu mbeera yonna Jose Chameleone gyali Eddie Kenzo gyali Shiba Kalungi bagenda kuddamu bafaafagana ne Sindi kuno bagenda kwekuba bubaati nyongere maaso kumaawo ekirala amanya osobola okulowooza nti oli mugezi ng'otambula n'abagezi naye lw'omanya nti bulijjo toli mugezi ng'osigadde obwongu ekibuuzo ekyo tukikomyawo ansa ewedde munkuuka nimugaa jangu tukole bitwatandika okukola ebintu nebitambula bulungi
Nkuuka 2:17 mugimanyi bulungi nekwata akati 2:18 nekwata akati kakati yena alowooza nti byangu. Tumanyi omuzungu agamba never change a winning team. Negolabanga atazanya mu ttiimu mujjamu ne bakuba goolo 10. Kakati n'akola omululu n'ayita emmanju enkuuka n'ayagala gifune yekka. Kololo yategeera nti bulijjo si ye mugezi, omugezi y'oli bwe yayita emabega era kyamulya era muleka awummule mirembe. Yebale Nga sitaani oli abambala. Kaakati njagala ombuulire omuyimbi yali akolera $1.5 ku mitwalo 60 nga n'asatu omuwa ebikoola n'ayimba nemuteeka mu $10,025 n'afuuka omuyimbi asinga nazza musango ki nga muwadde sente zatakwatangako. Ekyokubiri ne konsati ye eyali eroodinga neggwako omuliro kati tekyaloodinga batule yaggwako omuliro nali muwadde 10 ze batamuwangako zisuubira nti aliddamu alifuna alizimu okujjako abamuwaga nga bye bazimuwadde. Naye mu music sisuubira nti alizifuna. toyanza nyo toyanza eri Abitex. Ekyokusatu mpozi n'ekirala waliwo omuyimbi sebo nzikiriza gyegolere n'omuyimbi omulala omutaata Palaso, omusajja gweta Palaso y'omu ku bayimbi abagenda okuyimba mu Nkooka ne Big Eye. Oyo engeri gy'atanyoomye chansi oyo ate tugenda kumusoosowaza nnyo. Toyanza nyo toyanza eri Abitex. Tuyanziza.